Bobi agamba ayagala nnyo amalwaliro ate naffe tugamba ati tuba wasotuwako ka eka kwezo eka amakumi ameka naffe wewaddeyo naawe reality yakoze naye yabadde konsa nagamba omuntu ono wabanga agamba ffe tuyambye bantu yo wetakaidde nakoza ati kubanga ati eri busaabala teriyo ddwaliro liza kuzaalisa abakyala mangu awo akatuwa kaeka nitubagirako enda nituzimulekere yagambye mugenda azimbisawo kifuba kati bataddamu babanja no nze nyam not part of the practice plan nina kirabo that was right naye kino ekintu nno mwana we kubanga madene naye kyo mwenyini Bobi Wine teri agala kwogera ku Bobi Wine in fact nja kumwogerako teyasiga mambo alina kyanyamba nga mwogeddeko eddwaliro ne tulyetaaga ne tuba tetulyetaaga wali amadwaliro agali private agatazimbiddwa gavumenti ng'omuntu kinomu yavaayo n'alizimba ku kyalo okitegeera Bobi Wine alina obusobozi obuzimbayo eddwaliro atuleading by example ne bayimpi bagabyambiro gwaleyo walabiwe ya Bobi Wine gyagabye okitegeera ye talina kya contributing akola kimu kwogera mukole bwe kiti abayimbi bwe bati akyayiza abantu abayimbi otegera buli avayo nayogera nga mboyo bamukyawe oba batukyawe ne Bobi Wine kasooke atu leading an example akwata azimbeyo eddwaliro azimbeyo essomero azimbeyo omuzikiti otegera mufo kwambala amakanzu najja nali omukyere gw'abasiraamu abazimbireyo omuzikiti abazimbireyo chachi yomu abalina ku mataka amanene ayina busaabala etudde ku eka nga 10 oba eka 2 atoleko eka emu agizimbeko eddwaliro balite Kyagulanyi hospital okitegeera mufo kyokujja buli wajja mu mawulire abayimbi mugende mugambe Museveni azimba amalwaliro ffe tetukola mu parliament tetuli bakulembeza abamu ffe tuli bayimbi basanyusa okitegeera sente wezijja ng'ogenda funako miliyoni weziba 5 nange munyini na famire yange abaana tebanadde na kusomero nina okuzayo abaana ku ssomero kati nze ate ŋŋambe ŋŋende nzimba eddwaliro nga gw'ofuna sente mu babaka bo bakusasula emyaka 5 ng'otudde mu parliament okitegeera ekisanja kiramba aba emyaka 3 gye yaliyo yazimba kyewaabwe kasa principal ayogera mu principal agambye nga basumulula gwe Gravity oli musirusiru ng'obikoze bitya gwe totegeera tomanyi kuyimba otegeera kyokka ate bennyini ababeera ne Bobi Wine tebalina bwe bayimba otegeera ate ffe abatamanyi kuyimba ffe be babuukinga mutusaba eddwaliro ng'oyomba bw'oba gwe pulezidenti kkiriza tusaba amalwaliro n'enguudo saba pulezidenti Kyagulanyi ekkubo lyaffe ery'akawuka liri bubi nnyo bakukyoyogera kola statement wagamba gwe pulezidenti tugenda tusimbeyo Gravity bakuyambyeko ozimba amalwaliro ate okuba emimiro bajja omukuba oyo Gravity ani akubwa kati naawe bino weekyanga Gravity tasobya Omutujju Uganda buli muntu alina freedom yokola kye twawe semateeka akuwa eddembe lyo control article 17E oba temumanyi mateeka nze njaba oyo bagenda mukuba nga bakuba ani their statements ezikolebwa nga oyogedde bwogezi olina kukoleramu statement ng'akoze ekikolwa Katolu Wama yafiira ku ddwaliro lya mukyala Stabua Natolo naye nga jjanjabiddwawo ebbanga ddene. If you are a national leader ng'olina ettaka ddene abaana bagambye nga naddala lead president mulamba abaana ow'eggwanga atali wa kibiina ng'omanya Ssemambo gy'ali omwana akugambye baleese leading by example. It's a statement. Watugamba oli president. It's a statement. Ekakasa n'ogamba nze president. Ekule nene bw'obanga olina BCO no problem. Naye kyandibadde beta obadde ogamba ki? Nze kankubulire nga nesigama ku mazima n'okufumitiriza. Nakugambako nti wano wetulaga mujja kukiwulira. Tokkirizanga bagamba Abaganda agamba nti bw'onyigiriza nnyindo. Si Muganda Bible. Naye kyogera tibonyigiriza nnyindo gikola ki? Ngireeta omusaayi. Tokkirizanga SPD omuntu yenna kumutusa extent egamba nti enough is enough. Omuntu watukira kugamba nti ekimala kimala. Kabaka labaye. Kabaka koze ki? Kalabaye. Kalabaye kyogere okitya.
ate manyi bitegeeza nabuuza wano ebigambo biwano nali sigudde mu Kinya ate nga Kinya kimonokoto lyo ntomusoma nga kotomumanyi sigo ngambo bijanjalo byebajjulamu simene beta seeds obuntu bubiri kati tomanyi monokoto lwaki onkyogera obwebuzaabuza tomanyi monokoto lidoni omuntu yenna tomukiriza nga okugamba nti ekimala kimala Kyagwanyo nyigiriza nnyo abantu watugamba olwanyisa Museveni yekka wavadda ku Museveni dictator olwanyisa Abayimbi ovudde ku Bayimbi olwanyisa abantu as a person notugamba nti oyo muntu mumusanjage that is too much ekimala kiba kikola ki bana babufuzi bangi baze babeerawo nga tubalaba nga tebatuka ku extent yo kati ojja kuguwulira ogenda kufuuka ekyenyaza mu nsi ojja kutuuka nga ne woyita otyawo omwana bwatuuka okuyingiza seminti ye busaabala tunulira busaabala bwatunula buli weekend obeerawo n'emikolo n'oreceiving esente amazima gali nti sente oziina nemagere wonna wonna oguzeewo osula kuyika nga kinaana kati nene bakakawuma mukyala kawuma gwemwatandikirako sitanti yammwe batteeke yammwe kubanga mwamwesibako nti yali dulevawo naye tiyali dulevawo dulevawo bamuyita saadi ne maadi namaana awe ebbanga ngamba manyi era nga tewali muntu wala akuvuga kawuma ali azze buzi kugoberera nga ayagala kwesimbawo engeri mwali temwagala mugulya mmere mumuleka nga akuma emmotoka n'atuulamu asowole by accident nakubwa Gravity bana oluyimba lwe yafulumiza talina luyimba Gravity nkiddamu okukinnyonnyola omanye okutegeera siteeka tesikwabuwaze Gravity Kenzo yasaba sente president nakizo bawa sente milioni 3 naye nga bagenda kuzeewola mu SACCOs ng'abayimbi nga bamaze mulaga nti abayimbi copyright yo tekola ate nga tunatina oyo Gravity ngenda maaso Gravity muyimbi seba na kye yekoledde era Gravity tagamba kyonna kye yakoze statement nene ate nga ntuufu anti bwonyigiza nnyindo talina luyimba lwagenda kufulumya njagala olunyiriri lugambe bajofule lutaya bali mu kulya ssente MP jofule lutaya ne emyaka mukaaga emabega jofule lutaya nga talina wadde baluwa senior 4 we yagezaako gikola yafuna aggregate 64 n'oluganda lwayimba yalugwa kubanga yafuna F9 kyeyasinga okukola ennyo yafuna pass 7 ne MP nze simulira nkonga ateesa bateeseza bweru mu Luganda alya musimbi gwe muleke bantu buli omu ali waali Allah yamukoze eki mukole birala mwogere birala enguudo tewali amalagala temuli muli ku ebyo mukunya omukazi mumukunya lwaki muteese ebintu ebikulu simanya olide sente bikoze bitya Allah yamuteekawo ne bwonaakola otya muteese ku bintu ebyamagizi omuti gwa sabbuuni gulinga baafu teesa ku ebyo bitwagala okuwulira ebimpi nabo bafuna obuntu bwe beekwasa mwogere ku bintu ebikulu mufo kyokwogera ku bintu ebiruma abantu oyogera ku ebyo wasomerawa toteekeddwa kubaawo bino ebintu ssebo omuntu asobola okuba nga teyasoma teyatuuka makeere gwe nga bwogamba naye nga mugezi nnyo wallahi ng'alina knowledge n'okusinga gw'alina ebitabo kubanga n'abaana bangi abalina diguli masters naye nga ebibuuzo badde babba bibbe naye nga tulina bangi abagezi naturally ng'ekyamulemesa just fees ezamulemesa naye nga amagezi amazaala agalina mulikirawo okwogerayogera ebintuntu bogerayogera ebintuntu eggwanga ligenda mu maaso muteese ku bintu mukalambire mugambe nedda twagala tubawulire nga mugende nti n'obukadde 10 babusaze muli ku bintu ebitatugasa